Kuna kuluadelua kubiri, minister, state minister for Kalamoja, onono ngi Agnes Nandutu, mnama ulidono, atela ngambaka wa parlamenti, omuchala, chikirita, bantubebo duda. Yavayo neye anjula kuchira, police division, okulabanga anyonyola kweze nsongezi muvunani, kwezi gambi wantini yomu, kubetaba mukuba, amabati agali ago kuyamba, abantu, be Kalamoja. Yavayo neye anju uluvanyuma luwa mwogezi wa polisi okuvayo na agamba tebana mula bako olono lwa luna kuluwa mande. Tebana mula bako nengaba munonya. Singa agano kwe anjula. Bajia mwote kako arrest warranti okulaba nga yeye anjula mubuwaze. Neno yavayo neye anju yela polisi ne mudetaininga. Yasula yomu. Una kuluwa badelu wa gulo una kuluwa kusatu yaleteddwa mu anti-corruption court etula ekololo okusomebwa emisango gye egimuvunaana era ng'omusango gwamuvunaaniddwa omusango guno ogwekuusa ku bulyake n'obukenuzi yes era nga kigambibwa nti ono nno bamusindise e Luzira okubanga yeebakayo paka ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokutaano w'anaavaayo atatu alibwe butereevu mu high court. Yeno tebagenda muzza mu anti-corruption court. Bagumutute butelevu mu high court okulabanga bamusomera n'okumuvunaana emisango egina mu kamuvi ayinza okusibwa emyaka egisukka mu musanvu oba etaano. Oba okuliwa. Jukira President Museveni yavayo n'agamba abo n'abatwala amabaati bagakomyewo oba si kyekyo baweeyo sente ezo zennyini ezaakolaki ezaagagula oba si kyekyo bariplacingemu amabaati ago gennyini ge baatwala. So, bantu banji, tusokifatu wakala wako wa minister wa satu. Nga mnono mmilimu Amos Lugoloobi, onono ye, nga ye state minister for planning, finance and planning. Yes, yavayo na kuatiwa, era na ya kuatiwa kuluwa kutano, na asula yo kumande na aletiwa mkoti, nebamu zayo, Luzira, era komeo unakuluwa ilolo kuna, okula bangate, alabo baba sobola, omuwa beiro. Kupa ya gendo kufayo nga alagantino, mula dela, okusinzila kuwa pridabe, ya bagamba, omusa jono, alina diabetes, era nga teetaga kusibwa, bamwe beiro okula bangate, sobulo ufuna obujanjabi, tuwa mula wako nga zene kanuranga, yali tali mu mbeera nnungi we yatusibwa mu kkooti n'akaaba amaziga bannaayo okusibwa obe kkooti ekomera terimanya mwavu terimanya mugagga omusajja yakaaba amaziga ngoyinza ogamba talina na ssente ngoyinza ogamba mwavu kumbe mugagga awedde emirimu twalabyeko minisita ky'omulala Agnes Nandutu yakasemba yokwatibwa twalabyeko Goretti Maria Goretti Kitutu naye nga ye naye wa Kalamoja affairs naye yakwatibwa era naye yateebwa ku beiro koti beiro so ebyamba tikyagenda maaso bantu banja bakyanoonyerezebwako nalabyeko unako olweggulu mati ya kasajja yavuddeyo n'atwala amabaati ku store za office of the prime minister naye tebakusobodde gakiryalinga nalabyeko ne obua Amsoni Obua na hii yaliko kubonanze ene ya gatute yote baga sobode gakiri ya ringa. So, ensongazi chagena maso. Tulinze tulabe na hii chewo njisalu wachiba kwa atava junior ministers. Kwa wanoona ba state ministers. Tuetaga okumanya big fish baba kwa atakubanga bantu manji. Mulimu prime minister, mulimu vice president, mulimu kadaga, deputy prime minister, mulimu speaker of parliament, banji, kamati ya kasaija, banji abafuna kumabati gana, gali katekidu kuyamba, abantu be Kalamoja. So, ndi kugoberera ensonga, zino ndabe, jezigenda, okugwera, obaba nubakumako, obaba chakwa atabalala, nenge chibuzo chichari, lwaki ba junior ministers, bebali okwa atabo kaha. Lwaki big fish tebali bakwatako kigendererwa ki kino bakikola kagenderere nti waliwo there is something going on kubana ulideko ne Museveni ali kuteekateeka kuli shuffling akola le shuffle mu cabinet kino kitwala ajukira ebola bano nga abalonda yabaita ba abavubi be baganya okukola ekyo kyennyini ekyabaleesa nga kyekiseera bali abakadde bakomewo ez'ensonga ziriwo ezikyo nkyagoberera stole eno nkyagoberera ebintu binondabe gye binaakoma naawe osobola okumpa
Ekirowoozo kyo ku mabaati gano agabbibwa omubbi asigala mu binalabyeko Minister for ICT onono nga ye Chris bali mu nsinga agamba nti nno ya government yandiwalirizibwa okola no yasose n'agamba ku bya minister yasose n'agamba nti kikyamu nnyo poliisi okwata abaminisita bano n'okubaggalira era kikyamu nnyo okwatibwa ku weekend naye ng'atenze ngamba ntino omubbi abeera mubbi fena tuli bannayuganda bwebanga munayuganda omuntu wa wansi asobola okukwatibwa mu budde bonna ebibeera bamwetaaze n'atwalibwa mu kooti n'atwalibwa mu komera why not minister kubanga baminisita abo abantu abakulembeze be balina okubeera ekyokulabirako yes kuno pulezidenti Museveni yazze tasaaga nsaba nze nsaba buli omu akangavulwe ng'amateeka we galagira baleme kukwatako bantu bokka bano abatalina kye bali ng'ate waliwo abantu abanene abo abakwata ku mabaati oba abagakozesa naye nga tebasobodde kuvunaanibwa so byebyo ebikwata ku mabaati era bali omu nsi yabuliyo n'agamba nti gavumenti yandiwalirizibwa okulaba nga ezaawo simanya okwongeza social media tax olw'okubanga abantu gavumenti bagirabisizza nnyo mu bintu ebigityoboola nga corruption saako enguudo embi potholes mu Kampala so n'alabula abakozesa social media naye ate ffe kituyamba bannayuganda kubanga kati oyo minisita alina ali mu mbeera nnungi ne kati fe abantu abo wansi webanga tolabisizza gavumenti kukolera ekyo kyoyagala ng'ate ffe abawa omusolo abo abasajja abo banene abo baministers batambulira ku ssente za musolo ffe abantu abo wansi zetuwa okitegeera so waavayo ng'aga tayagala kulabisa gavumenti ate nga ne gavumenti teyagala kukola ku bintu biruma abantu nze ndaba nga kibeera si kya bwenkanya gavumenti weba teyagala girabisa ekola ebyo ebiyamba abantu so byebyo ebyamabaati ekyo nno nga nkivuddeko.